Uganda People's Defence Forces yabadde dina tarehe 6 emyaka 40 agejjira eggwanga lya UPDF. His Eminence Mufti Sheikh Ramadan Chaban Mubajje bwe yabadde ayogerako eri abantu abatonotono ababaddewo abakulu ba generali ne ba senior officers abalala amagye ga UPDF n'abagamba nti ffe nga baklaje ffe nga abasumba ababuulizi ba sheikh ba imam abakulembeze b'enzikiriza nange twakkiriza entugamba nti yaziyise houses of prayer nagati ennyumba zaffe z'okukuŋŋaanira mwebeza okusinzizaamu twasazeewo ntugamba nti tugenda kwogera ebintu bibiri ebitajja kuva ku mimwa gyaffe bitugenda okubuulya bannayuganda mu kiseera kino n'okweyongerayo ekigambo ekisooka kyekyemirembe ekigambo ekyokubiri tugenda kukozesa ebituuti okubuulira abantu era agambye nti tugenda kutikkula ba politician omugugu ogw'okubuulira abantu ku bikwatako COVID-19 kubanga COVID-19 etataliza bantu etataliza wa kibiina kya byabufuzi etataliza wa dini gundi etataliza wa kabira gundi etataliza wa status gundi oba oli n'oba tolina oba oli mulungi oba toli oba oli w'amaanyi oba toli oba oli munafu oba toli covid tataliza nagati ekyo tugenda kikola namusanyukidde nnyo Sheikh Saban Ramadan Mubajje ne mufti wa Uganda bwe yagambye nti tugenda kukola buli kyonna kye tusobola okukola tulabe nti emikutu gyaffe ebituuti byaffe tubyogerako emirembe abantu tubakubiriza okubeera ab'emirembe. I think ndowooza mufti yabadde so timely kubanga tutunudde mu kiseera kino nga tulaba nti abantu bano ababeera emimbali abatubeerera ku bituuti abatusumba abatulungamya abaliisa tubadde tubalabye nga ekiseera kino kibasoomozeza nnyo kibatawanyiza nnyo nnyini ddala so njagala okwebaza Sheikh Ramadan Chaban Mubajje olw'ekigambo ekyo so ate bwe nkyogedde ekyo nenzijukira nti era n'olwaleero ngenda kusoma ezi 6 omwaka gwali gwa 2021 Mubajje oyo ndowooza lwe yatuuzibwa era kuba mufti wa Uganda ku Kampala awo era ne his excellency President Museveni bwe yalabikako nga abasiraamu baali batandika dde okweyuza naye olwaleero nga bakkiriziganyizibwa gati katubeerewo Sheikh Shaban Mubajje yali yakawangula akalulu nga awangudde banne ba Sheikh Kakoza n'abalala atuliza ali gy'olyonna nga bwe mbadde okutegeeza nti kikulu nnyo ekya COVID-19 esonga ate era n'ekyemirembe nakyo kikulu nnyo nnyini ddala twagalizaganye nga emirembe nabadde mpuliriza Minister wa Defense Honorable Adolf Mwesige ng'ayogera Adolf Mwesige yagambye nti yes tusobola obutakkiriziganya ku candidate kiwakulonda which I think is okay musobola okubeera mu nyumba ng'olina omukyala n'abaana kakati family zaffe ento muyinza okubeera mu family enkulu Dr. Serada mukyala we abaana bonna bakulu abaana bonna bali mu voting age kakati musobola okubeera mu maka bwe gatyo ne mutakkiriziganya ku candidate that's okay musobola okubeera mu nyumba nga mulimu abantu 7-8 mwenna nga muli ba voting age mwenna mulina obukonge era mwenna mukkirizibwa okulonda ne mutakkiriziganya ku candidate ne mmanya nti bakandidate bali 11 fe mu family yaffe buli muntu ku 11 ayinako gwayagala fe buli muntu ayinako gwayagala kakati tusobola obutakkiriziganya ku candidate Adolf Mwesige Minister of Defense bwe yadayogera yagambye nti yes we can disagree on the candidate to vote we can also disagree on the manifesto to vote kwa bitambula bibiri candidate ye muntu manifesto bwe bubaka bwe nagati we can disagree ku muntu we can disagree ku bubaka which is a manifesto nagati naye we must all agree on the common good which is peace and stability kakati tukkiriziganye nti tetujja kulonda muntu y'omu ekyo kakibeerewo ate ndowooza bwe tolowooza nti gw'oyagala bw'oba omwagala ensi yonna eteekwa kuvunamira ggwe olw'omuntu gw'oyagala tomukuba balala owo mwagale bwagazi muwane buwanyi mutunde butunzi muyimbire buyimbizi muwane bina byagala okumuwana muwe muteekeko obunabbi bwa Bayibuli muteekeko obunabbi bwa Kurani muteekeko obunabbi obwaba kola buli kintu kyonna kyonna mufaanaganye gundi ne gundi mujjuzeko quotations ez'abantu bonna abali babadde mu nsi muno
make your candidate look like anybody goyagara because he's your candidate or she's your candidate. Nakati ejo tukikiriziganyeko nti tujja ku tukiriziganye obutalonda candidate omu era tukiriziganye obutalonda manifesto naye tukiriziganye ku common good ejabaita peace and stability. Nti Uganda weri nga owa wangude, Uganda weri nga owa wanguddwa. Echono chikuru emabega keyo da luli mu mwaka gwali gwa 2011 ndoza Elias Lukwago baba mu impeachinga omulundi gwo gwasoka dala mu council mujukire byabaawo ne bamutwala mu lukiiko oba mu kakiiko tribunal yatekebwawo minister wa Kampala ebiseera ebyo ne bateekawo omulamuzi Justice Catherine Bamugemerere okuwuliriza ensonga ezo. Lukwago yali tayagala genda mu lukuŋŋaano olwo naye kyaddaaki Lukwago n'agendayo. Kakati nze nga mukwano gwange nayogera Elias Lukwago ng'amaze okusindika ba lawyer be bakanso be ne bagenda ne batole ne bakanso ba KCCA ne bakkiriziganya ne betunuliramu omusango fanna gutya defenses amweze ziriwa mwemulese biki n'engamba Elias Lukwago nti kasitokkiriza n'ogenda mu kakiiko k'omulamuzi kitegeeza nti oteeka okukkiriza outcome yako bona mala akakiiko nga kamaze okukola verdict yako kijja kubeerera kizibu okuwakanya. Nakati bw'oba toyagala togenda naye bw'ona amala n'otuuka mu kakiiko ebinava mu kakiiko kitegeeza nteeka okubikkiriza. Kakati twakkiriza ntugamba nti genda mu kalulu akokulonda. Electoral Commission netwa roadmap era ntuka nti mutandikira wano mugenda campaigning enaku 6 tugende mu kalulu. Olwali na kusoma ziri mu 6 kitegeeza nti bali naku 8 zokka. O campaign zikoma kulwa 2 zatole zikoma kulwa 2 wiki ejja. Campaign zikoma kulwa 2 wiki ejja. Wednesday ng'olwaleero wiki ejja lujja kuba lunaku lwa kuwummula. Ku Thursday next week etali Thursday ejja wabula Thursday next week tulyoke tugende mu kkuba akalulu. Kaka tukkiriziganye obutalonda candidate y'omu naye tukkiriziganye nti emirembe gyo tugyetaaga oba gwe owangudde oba nze mpangudde. Nino mkokuna vitabale minodi mstudios mchakara kona korwaliro mkwano gwange Muganzi Kakomera nkola musiza mbone watamale mulungi nyo wano inaka oiro kubukomera kawa kasiga no covid yona tawa nyine binge ulamuza kwa tuliriza mwasuza mtianda batuliriza obude bukede onyumye fetu tambo combination iyo neze onakolale ine suti mkwano gwange mukiga ya jimpo yana jo ngamba inajireta nagantia tulwanye n'omuvubuka ne tulwanye naye ajoza abanyankole naye yali nyeke wafetu mubeto mumaleo nga yajikwa munyankole kazi mukiga agazi yagenda najireta ndinga tuza sinagira bakuwalala ati yajiretera gwe zimara kabera buli watu yarete mu yesenga buyise mbadde mpulira abavubuka bano byobogera miso adese kabedde mu kyuma kyange kunga bali Kisugwe ku county club manyi papapala naye ina kyayogedde ekikutteko naganti manyi tutumya abantu bangi kulaba omusajja oyo nibo ndabaga mulalu titewali yetakkiriza neze tebantumangako ate emirundi mingi obagamba bantu kyembagamba kiri neze tebantuma fecho tuchimanyi mu propaganda tuchitane mu calling. When somebody does something that an ordinary person cannot do, you are given names. Mwana bwagana abalenzi paka hakiriko n'emizimu ekyo kubale medde bibi era you be successful in life. And is a person go bajoga nzena batunulya nabagamba nabamala emyaka enanga mbatunulira especially that young man nembatunulira bwenti emyaka gy'omala ng'okola nabo bamalamu nemmanya their strongest points and how to deal with them. Did you think that there will be a time that you deal with them in the future? Nkimanyi wababikulirwa bukyali nembatunulira genda osomaka igonda history ya Oyo Empire. The man who destroyed the Oyo Empire yakulira wadde nkira yakulira mu Lubiri yakulira mu Lubiri era nawandika akatabo kange Inside the Palace kakati ye
abadangamba the man is uncompromising, the man is undiplomatic. Every player fears to go to him because they say he's a madman. But what he doesn't know, I've heard in Nakugamba Lulinti security people came to me on Saturday. Other security people came to me for advice. Is this a madman? Yakuita mad and diplomatic and uncompromising. Gomichari Mubiakalu. Ensigezako miyo tumuga saba kuulira. Ensige bazirabye ziva Saudi era zijanga bwezako atalutu eyo era ziddeyo. Kavuma jazifuira. Kakati Kavuma. Jeno Kavuma. Ekyo temukiza mu Ministry of Agriculture. Jeno Kavuma. Ekyo mukiwe Kavuma. Jeno Sam Kavuma. Muleme ku testing anti ateno zino pesticides zikola ate zijje bomba abasirikale eyo unit eberewo. The rockets are coming. Jeno Kavuma demwazi kwateko. Jeno Kavuma deputy commandant land forces. Bakize manyanti zijja. Nga government is emanyi. Maybe emanyi government is entered. Basoluvingira mukavuyo. Basoluvingira mukazu. Kakati nzo kusanga. Ekyo tebakiteka mu Ministry of Agriculture bakiteka mu disaster. Bobakiteka mu defense. Ekyo yali badde UPDF unity. Erwanyisa rapid deployment ngeri equipment ku buli kimu kyonna. What's them rapid deployment? America bayina ba series. Balwanya air, sea and land. The series. Kali kati ekigeze mu rapid deployment ya UPDF. Bakuba ekitebe kya America. Kenya mwali mu American ambassador mchala Bushnell. Baba America bajja kujja mu muntu waabwe. Muchenda munana. Bana Kenya bakoze batya moya kola statement nakanti no Christian can do this kuba ufundi building cyari kinanye gundi American embassy. But what the American Marines did bajja mu wabwe never going to fengate mutu yame ndi obo kugute tubulina okukuba kolesing off mucho mumenye no kola kati ate kibinje ekimanye ebifunfu kwe kiri mu America naye mu katikati wa magezi muyita Abayisirayiri ekituuku the Israelis 8 hours ng'abantu bali trapped kubaba Abayisirayiri olwa experience yabwe gye bayina sniffer dogs tiwo bamanyi nti wano wakyali watunula kati ate mu mukuba n'ali wansi emukuba ekisenge nekiyiika ate nekigwa kwakyali omulamu buba bimanyi nti wano kusinza ku mpewo evaamu somebody is here kakade bamala okuzizika bino byonna ate mumuyolayo buyozi tractor yejja ane yawinye n'afiiramu. So it took the Israelis 8 hours to land in Nairobi. As Kenyans were using GBTO amajeka genze ne AK-47 era yovolavant Kenyans don't want Americans. The people who are excited about Americans are in Uganda. Bakuba Kenya tewali kibaba yamba. So omuneza badda kwogera kebye nanga ayagala ki. Anti kakati ye bapanikinga. Is panicking. Lwaki ate? Anti ekibinja kyabwe kipanikinga. Agenda asoma katoba kaita America ati wo. Alabe nti George Bush ate yawulizizanga nnyo Condoleezza Rice yali alina PhD mu security. Ate nga gundi George Powell yadumira kama jeta muwuliriza. Era bibanga bya Afrika baliga nti omukazi yali amwagala kuba yalina order nga Condoleezza Rice yayingira mu office ya Bush anytime nga talina gwasabye. Secretary of State. And she was not married. Era bana abatali psychologist babuuza abasoma tilwaki mu kisenge kya Gaddafi tufaananyi tusanzemu ebifaananyi bya Condoleezza Rice bingi bali abasoma abatali bawana ne babaga nti no a human being omuntu waba tasobola mutuukako wakiri amulabira ku kifaananyi. Gaddafi admired this woman ngalena wamusanga n'amala gateka ebifaananyi mu tenti ze. Kakati omwami oyo yeekizibu kyayina okkirizanga he is the cause of all these problems. Tibajja ne batuula ne bagamba how do we succeed Museveni. Ne bagamba to succeed Museveni we need money.
Ninga talks like Zilinga Museveni is constitutional. No, si chibi. It is even constitutional. But the way you make it, you plan your strategy. For bo olugezigezi lwabwe bayina nti tebafuna mu baloya bo mu babuuzi. If the lawyers are handling a case, a serious case, beetemamu ebitundu bibiri, tumuyita devil's advocate. Devil's advocate ne bamugamba ti gwe mirundi yatuguze tumuwoleze. Naye singa ate opponent wa mirundi yatuguze bukati kufuuka opponent bwefuuka lawyer wa mirundi gwataguze kakati ate ffe sema mirundi yatuguze awuza ne Semakula. Kati what the lawyers do bafuna ne defense ya Semakula ne bajigatta ne yaabwe kubanga case bwogitwala mu kooti n'ogigoba. That's what I was explaining yesterday. Timukula ekyamuwonya teyasaba appeal, yasaba review. A review, you bring in new evidence. An appeal, you appeal against a judgment. Appeal bakusalira wakanya bibakusalira. Review government the ranity judge erred. Bobo kola appeal. Wana na muchi. Na mulamuzi. Na judgment ye. Judgment. Ewo mulamuzi omulala kati. Njoli asala kiri yakole. Kati Yemukula Museveni yamuwonya yagenda mu review. Review kitegeza tudemu twekene. Oleeta obujulizi obulala kuleeta sente yali alowooza zinamulabanga abustinga. Before you go to the dock, the MOP for Luhama should go to the dock first and the first lady. Nimbagamba mukulu ono mumuyite agenda abustinga around. Ate bwe yagenda yawabiranze. Mvuma kayanja mvuma abalokole envuma lubamubuuza nti ali ku radio ki. Nakati amuvuma ali ku radio ki. Prisoner kubiresi. Nti ali ku Amelia. Aliku yasirwa ddala bamugamba taliiko bagenda Julia nga sirwa ddala yaliko yali Sunday morning nimbaga mbakoyi Amelia mbakoyi amonu my farm ndi mvuma mmwe kakati nga mukula yagamba mukula nti bajja abavubuka abo ne bakola strategy yabo y'okusikira Museveni naye tebategeera kalakita z'abantu. I'm a completely unique person. Mu bintu byo saagalangako kyabwereere. I'm a strugglist. Nadde mbuuli abaana bange jere mbagamba nti eddiini eyo bwe yajja erina yajja mu abalokole naddala mwakuba buli kintu ate ne mutatuleeterawo fair justice. Ti enkoko ffe we twakulira ng'enkoko gye basudde mu masaŋŋanzira balalu be bagirya kuba egenda n'ebintu byayo nga ne straight nkoko jimulabye yingidde mu kikomera kya mubeziro kunoonya nseera temugikwatako mugitya nga tetulonda sente kuba sente ezo ziriko yazitaddewo zigenda ne gumu ziriko amayute ziriko twabikuliramu ebintu banaabira mu masaŋŋanzi twabikuliramu ebyo nga tolonda sente yazinyigisize jute bava mu ndongo bakubetente local defense ekubetente era kati awo mu paaka mulimu ttiimu ekutwala mu kifuluko mwe banaabira. Kakati gwe olaba ennyumba ewaka etaggwanga bwoga nti waliwo abasezi bajja kunaabira mu nnyumba edirize kamba abalokole ne bakola batyo anti mwali kuba ne mubijjawo order bagijjawo anti enkoko nga tosobola girya etali yiyo. It is not stray buli agirya afuna ebisiraani kati mwe mwakuba amalogo ne mugatali ate temwaleeta justice. Tewali system ndala tukaunta kivula nti ate ffe abakyabiyina ffe tetubibwa tetukolebwa ki nti mwe mwakuliranga musoma obutabo bukizito omuto n'abalala nketa bizinga nyumba yange obwabayambagulawo omulimu wange olwaleero bano gye basoma bano abavubuka obujozi bwabwe kagurupu k'omwami oyo kuba agambye ne bwe mukukubirako kati agambye nti tutumye omu abantu bangi tukoze tutya no. You look what where we started. Najja mbakolere abaana bange mbagamba nti abakola mu nkoko abakola mu nte you must give them respect. N'abakola mu nnimiro why bo tebaligabana ku kintu ekyo. If I die now mubabuuza ddali mbadde mu mubanja y'emyezi emeka ekitegeeze bayambamu. You must respect these people because
era ffe mu Baganda tukugamba nti omujjwa bwakwata mu kisibo bamuweerawo. Every Muganda family had a mujjwa omwana wa Mwanyoko. Omwana wa Mwanyoko omujjwa bakijja mu Luziba. Omujjwa ayijule enjo. Omujjwa gobagazi banyo omujjwa amalibamba akola bakijja mu Luziba. Omujjwa malibamba ya Luziba. Omujjwa Luziba. Omujjwa ayijule enjo. Omujjwa. Naye omujjwa inayo okumanya Baganda bagezi. Omujjwa bwabuuka mukazi wo amutwala tumuddira. Kakati omujjwa yalina kubeera nga ayina emyaka egitanna wasa. Ne omujjwa yasalayo abeetuze omujjwa yabajjayo. Yesu wa wakati bimukwatako. He's not a family member. Ekubanga Mwanyoko yamuzaala mu kika kirala. You look at the wisdom. Omujjwa bwakwata mu kisibo embuzi ye bagimuweerawo. Why? Yetali gabana mubiri byaba bana nga bakoze eki ayine wangu. In fact contentious issues eziri wakati ye mwana ugano kola nalowooza nti ajja gabana ebintu bya nnyina ebuko jabo tebayinza kukiriza. That's why omwana omuwala bwafa asikibwa mwana wa mwennyina property yabwe esigale mu family. Kakati gwogamba nti ajja kusikira ekibanja kya nnyoko mbuba kojja bango bikyewammwe. Ngoma tebyo mbiwulira. Kyewammwe kusikira nyumba ya mama wo utya. Kyewammwe boli wa kika kirala. Oli jjajja abano yakuuma ettaka lye naki. Kakati ate gwolooza mbu maama yampa atya. Ebya mama wo era bidda mu kika byaki. Kakati ffe bwe twagenda okukola abaana abo baali tebalina wisdom eyo. Ekyokubiri nga bo balowooza nti after harassing you succumb to their pressure. Ekyo nali nkimaze okiba studyingamu. Olumala okujooga ne bajjawo ssente ne badduka embwa nga bakanyuka ku jirikiti. It is only a dead dog that is thrown on a jirikiti. Sajja yakwata embwa n'agiteeka mu mmotoka n'agitwala e Rusaze. Baali bali awo ng'ekomyewo. Because it's not a dead dog. N'agiga nti mugitwala e Lukaya era embwa yakoma oba be badduka mu nnyumba. It's only a dead dog that is thrown on a jirikiti. You cannot throw on a jirikiti a living dog. Obujozi bwabwe tebabutegeera. Ne badda ku ssente. Wherever there is money bakukwata ne bakutwala Waigigi ne bakutwala omulamuzi waabwe. Kyova olaba nti nze bwe baali bagamba nti ebintu mubiweereza online. Many of these people believed it is a sibimanyi. How can an intelligent man like me? Bali tebamanyi nti nga oyo tunebaza alimu ayisiti akolaganye n'oyo muli agonja. Online declaration. Online declaration. Nakwata omwana wange nengenda mu office ya Igigi nembaga mulete laptop. My daughter tebategera kyennaliko. I wanted the two people to witness. Your daughter? Nange. Nawe ne officer wa Igigi. Mulete ku laptop yamu nembyeterako. Witness by my daughter. Mwalimu n'omukazi Munyoro. We talked. After 4 days, nga an idiot in Igigi's office rings me. Mr. Mirundi, did you submit your assets? I did. Ngate tubira, you were stupid. Amangu agongo vumie. Come and we check. You are an idiot. No dam no vuma. You should come, Mr. Mirundi. You were fool. Ngovuma vumi. Lwache ngovuma. Nenjijako. Ngovuma waji. Anti olo balowooza. Ndoza bali babijjeeko. Nga bagamba nti failure to submit your assets leads to nullification. You nullify what? Omulimu nagubalekera kati mwali mu nullify. Ati wali uchakola yo. Wano. Nti tumwebaza ndeeta mufiyo yawona mwaso omutwe. N'okuba omuntu ng'omujjako programu eno bw'ogijjako. Ojjako eno bw'ogijjako until a time mule mwalemerako. That's why programu eno tugiyita mirundi mulalu to escape. This man said, let me, you see what there is one of the intelligent people I respect. Yajibalekerawo. Tamwe mujajinge nze programu sijja jijjako naye mwe mwijajingire. Mulalu oba mulamu?
ani gojo okutukawo noja ke noja kono nali mubide basuduli embazi mutu nali bekajiji wasuduli embazi mwaso mutu walija kotomoni tukuvunana msango kwa mata kubulira nti tochiro wozako nti we have tortured this man talidda mukola naffe kubamba manyi nti bano bemujoga banasali abo mujoge basakwa mujoge nze nina the cost of resistance I can fight for more 10 years I don't need a government job to survive chebajo kuvunana nawo balemeddeko tubata anti nkubuulidde kati president nagandi amusajja ono afune budget yeyiye era omuvubuka oyo sente yazireeta yaziwamba mbungende nkulina ali kusirudde nyondo mutwe budget yeyiyo yajiwamba yafuna sente w'omuntu omulala naleta floating akakiiko kwendi kubanze mbawuli yanga boogera nti you see that man ate mad man singa muwa sente tajja kutukolera ndi amayi wa hunting a dog bobera ne sente nogagawala buli uyo mwana yatuukako okugamba nti buli kirango kyonna ekifuluma mu mawulire kirigina kubeera carried by Ministry of Information mwali oyo tumwebaza nga batajetinga magazine yange ebiseera ekyaliwo nakati ate eyako yaggala kanto ya pusi yako yaggala you fight me to that level noddira oyo wabukedde kasajja kabukedde akakulubya akasimanga ebyoloni nakano akanagisi nonkuba emyezi 6 bayisenyera bamukebera omutwe bayisenyera nti enkyetuddemu tukole then if it is easy why do wives divorce their husbands bade bagala wakiriza tamale nti kunsi mukabuli ne kunsi mukabuli ne mugulu tetuliddamu akagulupu kaba abalenzi abo kuba tetuliddamu kunsi mukabuli ne mugulu mwakiriza ate alinsanga wampozi ku road block where are we going to meet road block I know what I'm going to do after elections. I'll never join the government again. Road block I tell it ereba numba gamba nebinasinga ku Saturday nabagamba tebyo nabyo muri musimanyi byani simanyi we shall give you a job where okay tamale kakati omwami oyo going forward omwami oyo akitegeere is the cause of the problem omwami oyo omulenzi ko badogerako mukulire ngayogera omulenzi ko badogerako arrogance mujjude yonna bavuma abandi bwakola you cause the problem. Museveni has been winning elections. Never going to Museveni tababululu. Why? Service delivery. Nti a revolutionary wikalia katabokani. Tuwaise na kolera. Mwikali mmoto kasingo ina akatuma. Akaleta. Roger Butera bakagenda akatulete producer wange. Bakaitani. Nabawandikira Museveni the revolutionary. Butera batulete kitabu Museveni the revolutionary. Yes. Chirimoro kagendo kitulete kitabu. Nemba gamba. Nti revolutionary kyasooka okukola is to care about the health of his people. Museveni introduced UNEP negeme endwadde zennamutte 5 as if actually waliwo yabaddayoga naga nti one of Museveni's successes kwe kugema abaana ne babeera balamu okumutawanya olwaleero. Yes. Tuyina 40 million people. I mean yagamba nga bannayuganda obukadde 10. Why are we having a large population? Is because Museveni yagema abaana. A revolutionary must maintain a healthy population. Revolutionary kyokubiri kyakola abaana basoma. The first country to start universal primary education was Japan. Japan in 1848. Basomeranga miti gy'abaami. Kuba Japan batunuulira ng'Abangeza bafutyanse China. Abangeza bafuga China in 1848, the Anglo Opium War. Abachina bebasooka okuzuula obuganga bw'emmundu bali abagezi ne babubakubya. Abajapan ne bagamba nti omanyi akawanga kano akatono bwe kati ne kafuga ensi yonna kagifusikizizaki buyivu nti ne bagamba nti Bungereza etufuga lwaki education. This is how the Japanese started universal primary education
in the chief's compounds. Ekyokusatu, revolutionary ateekawo security. Ebyo byakola security. Ekyokuna n'ateekawo democracy. Bino byonna bimulimu. You are not informed. Tewali muntu agenda kuleeta violence wano ng'abo abalenzi si be bagireese. Oyo yennyini omulenzi oyo yalina okwekuba mu kifuba. Anti era iyo violence eyo bagenda okuleeta kati obuzibu bwa violence etambale ekukwatiramu n'ekwatiramu n'omuntu omulala nga bano bagireese bagenda ogireeta. I rang somebody in my district Nichotera. Nemugamba my friend nakugamba nti you are wondering lwaki buli plan gye mukolera Kasolo yonna agifuna. Nemugamba gwakubiranga yomu kuba plotting against Kasolo. Nemugamba so Kasolo amanya ba plotting against him. Nti gwe oyina abakuli coding bajemu empale. Recorder zijira mu pajama. Thank you. N'abakebera. Nemugamba mumanyi ti era sebo Kasolo ebintu yabifunye. Ngabo mu recording recorder bajena zo mwanda we nika ti record vera mwanda we recording etia. Nemugamba kagati omanyate ekiriwo ti basi kuweka mu nyuma n'abafuuza mu nyuma. Nemugamba ti wae ti kakati okitegedde ndi byonna si bituufu. Okoze otya? Nemugamba mise kwata. Tugamba nti abo yanga alina bye yeesibako. Anti nze nali nga yagamba wamukubira essimu ng'omwagazaaki. Anti nga nze beebuuza Kasolo abijjawa. Nga buli kyofuna gwokiwa Kasolo. Sajja naga nti akasajja tekayina bidandi, akasajja tekayina mayembe, akasajja mwe mubinkettera mwe munketta. Kati ne muyamba aleme kutabula ki tiimu ye. Nemugamba nedda bajja nazo mu pajama. Kakati yesterday 2 days ago namukubidde essimu nemugamba you have received 3 million on your phone. Is it true or not? Naganti kweziri. That money is intended to buy new sets. Telephone sets. Running away from Miso. Mugulenda. Togulezo ziriye. Kuba bali bemmonya abonya. Baleeta Abachina ne baleeta Abaisraeli ne baleeta Abachi. Tojja kulwana na seti right. Sente ziriye. Emiro ndesatu. Nemugamba nti why gundi bwe yazeewo tewamuwadde Sseggwanga 2 essebo emiti gye wabadde mugunde gundi tewagabye amagye ttule y'amajenzi weereza essimu nze nkwerikoodingi nga ebyo byonna obikola oti omusajja obonyabonya waaki nedda kati oyo naye ali ku ttiimu y'abano naye ng'abawadde ssente ayagala basuule Kasolo naye nga weenaalimu. Nebyo NRM bulijje bikola. Anti nkugamba ti violence tereeteddwa muntu n'omu. Even Bobby Wine, that's why I refuse to abuse Bobby Wine. Bobby Wine, by the time Bobby Wine was a gold mine to you, did you involve me? Kati did you see Balamu omulabako? Mukube ekifaananyi nga alina basajja mivule mu State House ne full figures nga bagenze kukola yoki kufuna sente. Anti did you see me in their company? Going to be jam webe tuli go easy. This is my strategy. Buliza kwera mu company. Kubanza siza kugamba. Nti abo bayina contribution gye basobola okukola kukuba Bobby Wine. Nabagamba from day one. Nawandika kata mu 2017 mpulidde omukulu akakwotinga. Nimbaga nti Bobby Wine can spark of a revolution. Why? Ebintu byonna Museveni kwadafunira obululu mu biyingiddemu. Toyinza kuddira bagenyi lwaki ffe tujja abantu e Kampala ne tubatwala ewaffe bagabule tebalina gwe bamanyiiyo ku kyalo tebabibba naye nobeera n'ente 5 ababaazi b'oku kyalo bagibba ne bagitwala ewaabwe kati ogabule ki ane bajja mu kidala nabo balye kati njijjewa
ndi Yesu adira amazina agafuli nnyo kakati service delivery eno nembagamba nti ministries zirinya ezinoonya akalulu zonna muzizanyiddemu. The Ministry of Education mukulu nnyo mu kunoonya akalulu it involves abaana abalonda ne bakadde baabwe. What if Museveni's directive eyokutuwa TV sets ne radio sets nga yatuuka mu byalo buli omunga mu makamu eri ne bamakanika baalifunye emirimu bakawadi abakanika radio ati zaalifudde sikani bamakanika kati balina emirimu ezo ne muzirya ne muzirya. Museveni n'akwata ne mukuba mawulire gamu ne mukwata oba agambye yakafuga ne mukwata amawulire gamu ne mugamba nti aba Teachers Union muzeyi bawe ssente mu COVID nabagamba mbawadde biliyoni 3 naye zijja kujja mu installments kubanga bazisuubuza bazitwala mu Bank of Uganda ne bagula treasury bills ez'ennaku 9 zisasula bano ne basigala nga tebakyakubanja naye bakwata biliyoni 11 ezasooka ne bagenda balaba omukyalo yali ekitalya ne muwala we ne bamugamba nti sayininga wano n'obukadde butaano nti bulozi no trust. Kakati nze nkubuuza an intelligent man like me you call me a madman ebyo mbikola. What if nga tugenda mu bank, did you deposit the money in the bank? Gweto kirizandi kakati gutamani tuyinza kwegerageranya ku mukazi. Anti nkugenti devil's advocate. A devil's advocate. So ministries enyezi kala kalulu. Esoka education bagizanyiddemu. Ministry number 2. Number 2 ye health. Ministry y'ebyobulamu. Y'ebyobulamu. Bagizanyiddemu. Tekoze gwayo. Anti emmere ya COVID baji kakati musobola kufuna lockdown. Ne emmere tiyabulira mu Ministry of Health. Je anti yenkubulira byonna bimu bya government. COVID temubirese mwevuma mwekayiwa trading insults muki temuyina obwemula gonadi meeting nabagamba jo nti media temukiyina. How can monitor publish a story nti medical doctor FDD mulago ngatafunye buyambi? What about you? Do you go there? Abaganda bakugamba nti okusaba enja z'omuzigo olabira ku baana baayo enjaze esiwuka ng'ogisaba omuzigo abaana bayo omuzigo. If a medical doctor can die at Mulago, can a priest die at Nsambia hospital without receiving a treatment? Nti bishop Anglican bishop afiride na mirembe Kasito omubino mmanyi yamulwala bamujanjabira mulagao yagenda kuwerekera abo bawona. Kasito bamujanjabira mulagao anti yawerekera mulambo Kasita naye muluma naye emirambo gye batugamba nga tina cemetery giriwa abebivuli abajjanga mu byalo bali tebalina cemetery gold isolation centers kubanga abantu bategeera nti mubabba by the time the real COVID came nga temukyalina sente za kukola all attempts by this man on obusuuti Bahati to get 7 trillion from government nga parliament iri musizalema. Another important ministry eyamba okunonya akaluya local government. I heard a stupid woman President Museveni said, he was talking to people and he said, I abolished those taxes long ago. Omukazi yagambye twatunulamu ne tulaba nga local council tezijja kutuula tezijja kukola. You are stupid, you are an idiot. First of all, are you saying that Museveni does not know what he's talking about? In the same bulletin nga Museveni agamba bali ono yamulimbisa tubyogera temuli fensonga itwajitunula mudda. Why don't you keep quiet? You woman, why don't you keep quiet? Ekyokubiri eyo nayo is a stupid local government reason why under the Local Government Act any tax to be levied by a local authority must be cleared by a minister. Twawulamu tulina emisolo eja central government. Gula sukali kuliko omusolo, gula sabuni kuliko omusolo, naye ejokutendalinga lumonde mu Lwera ejokutendalinga gundi
nti nalina motoka yange magulu 10 ng'esomba musenyu naye nga bagikwatako nti local authority etaddewo n'ebimundu byabwe bibiri buli loole y'omusenyu eyitawo mbu bagisolooza omusolo gwa nnyoko omusenyu gwa nnyoko gweva okutwala why should I pay you n'akatale kenyini a market to pay you there must be water naye butale butalina nalatulini there must be light there must be security your local government ministry yes. Never tanyidem kakati gundi bweche bakola balowooza tetukimanyi disitulikiti ze 10 na mmeka 10 bw'abakkiriza ne bata omusolo n'ateekawo emisolo egiruma abantu buli disitulikiti nemuleeta miliyoni emu buli mwezi alina miliyoni emu kumeresa local government ate kino nga kino takimanyi alimbisa ne president more important bwagamba buli district kyogera Museveni bwayogera tebabijjaawo minister local government bw'abakkiriza ne bateekawo omusolo yenna ye kati Rafael ono wa tutukwatako yaliko magezi anti nkubuulira gwe bamaze okubakuba atagenda kudda ayinza okutuuka nasala okukola sente ate agenda kudda nedda nemukalutali bamukubagiza ye era bamupangirawo bamukube kakati ate ne batamanya if you hit magezi n'agwa kyenkubuulira nakyo omukulu ono takimanyi ti magezi who led this motion of amending the 75-year cap n'aba ng'abantu bamubonereza kitegeeza kyeyisa kyali kifu it has a bearing on this Katumba woyi ayitira mu gundi ye mukubanga Katumba woyi wa myaka 23 ate kitegedde yali badde wa 3 70 year cap yali entrenched ni Katumba it helps everybody kubana bagamba it has helped us in 75 kubate bali mitinga watijina kuchapa ate ne mbagamba nti 75 year cap okujija uchiya chetu yamba tufuna coach player Kalasha Bwala. When the president decides, because where you have term limits in Africa, a president becomes a Lemudaka president in his last term. Baba Mufisada. This is what has happened to South African presidents. Tebamalako. Botswana. This is why the Americans mitigated this by saying there is a president in power and a president elect. There's no virtue. Tugeze olaba balwana kati ngo oyo mukulu alwana bwati singa Museveni teyali wakudda assassinations ubulu abogola kati ensita kyagina lirifu gyayina eryeji nti waliwo moves ze bakola ayinza okukomawo ayinza naye if it was clear Ruto singa government yagiwambadde zineza BBI ze bali singa yagiwambadde when the president in his last term becomes a Lemutaka president, power shifts elsewhere. Kasamanya the president agenda kudda. Singaba atutadda. Kakati waloko government tachimanyi. The government has 2 types of grants. Conditional grants and non-conditional. Jogamba district ezitayina ambulance nga bakazi abagenda okuzaala n'abafunye accident babatwalira ku pick up ya police tebayina sente milioni 6 kugula Kamunye. What's the difference between a Kamunye and an ambulance? It's only the inside arrangement. Kuba ambulance itekwa kuba nga moving hospital, moving oteka muki facility of sorts where ekipa yomusayi webeera n'ekipa y'amazzi ne nurse watula n'akatanda Kamunye gula sente mmeka. If a man one man asobola kubeera ne Kamunye 20 abala bayina 10 Kamunye nti eholo district ku nane conditional grant kuba conditional zijja nga zina kye zijjiridde. Why do you budget beyond? Lwaki ku omukazi oteekamu engalo ng'omusajja sente enkuze yaguze ezo ye minister yokusatu eyokuna tugende birango eyokuna ya trade eyameri ekyambadde mu minister y'abasuubuzi ya trade why Ugandans are involved in the informal sector. Basuubuzi batuzira kasokwata ku butale n'okwata ku baboda ngoyo namugwanya
mbaba boda bave mu kibuga kubanga bafuyiwamu omuko omubi kwegamba bo obubina bwabwe buliko emizindalo bafuwa wala kati omukazi oyo mukampala mwali bamala okulema obbago bamu ate yali aleeta boda eyatumukunde nga yesigala mukuliya bano bo baveemu tumukunde kakulu gona mukalulu ayina boda mu kibuga nabaga nti kitate ekyamusibisa kiki senchale eyina nanyiniyo jeno gundi Yosef boda yatumukunde nento yepusi na ulira konti balinga bana boda mu kibuga wano zabantunga bana. Why should generals be involved in the boda nti are they generals oba beyita generals nti okubayiwa mu kibuga beba mizibe emyoyo. So one of the generals is Mukunde. Bonna balina kubanga businessman tumukunde mukalulunga telebika kona bantu ababoda be baliwa kugambye tumukunde is a very good strategist mbabulira nabaga tumukunde ina roles tumukunde will force you into election after generation buli ayina ebiwandiika ebifu byonna yesimbye mukalulu amuyina ku list tumukunde yonze mwewuunya twali fenna bbiri gumu kakati bwe balwana ne Kayihura yansangako ku gundi when BS naga human Kayihura gives human to abuse me yatandikira kunze okunvuma bwe bimwononekera yayitanze bajeta batene y'Abachina nanyanga bajeta Nanjing nimuga nawo ngando wai nange banefulide katika kwa gazaji omukubira ku mudomo let that mukunde you see people as that young man calls me a madman. Many people know that I'm a highly intelligent man. My only problem, you cannot humiliate me and you work together. Funshemu kwa guri nemu guru tokiriza sichikiriza kakati mukunde ekyokubiri kyayina mutemukimanyi tumukunde ayina gundi strategy eribwete. Look at Tumukunde the way he campaigns. Tumukunde does not send give me votes. Vote for change. Why? Whoever defeats Museveni, kubanga Tumukunde amanyayi na amanyangage. Era kyokola ye musajja mubazi. Tumukunde yagamba nti singa negatta ku Bobi Wine ndi mwangu okukwata kuba siri mugole ndi mperekeze kantandikewo ekibiina kyange presidential candidate bamukwata. Kakati is looking at a situation where Museveni is going to come back. Kakati Museveni agenda coming back, join the Bobi Wine, but to call opposition. Era imwe muli kumitigating election violence. The situation will be worse after elections. Ngachechi bado. And kakati ino kumanya. This is a unique election. Temuli opposition ino. Mukalu temuli opposition. Nanse Karembe Kabuleta no yabale tambu tumanyira abasiru ye waligira tumanyira abasiru walijanga ye ate wakitalo nnyo bana bali mbasiru opposition asoka mukalulu wako outrightly temuli mugisha muntu yali kugambye uyonyezo mukirizamu nti opposition Nobert Mao avana ochibayite Nobert Mao bamusati amagezi bategera nti Nobert Mao is injured ekibiina kyetu kiba omuggodde ti ate Mao tabala Bobi Wine we yali DP block gibali bamutaddemu bamubuulira Bobi Wine receives intelligence reports every day from security nabaga nti Bobi Wine nga tabalimbye akabere ku simu ye obate kwali ko message don't accept mayinja fetu musindisa akukete message baji mueleza atobole musajja mugambye so kati kitegezaki owali omusajja namugambye tikusimu yote kuliko milioni 3 zebakuweereza ntisebe kuweziri Bobi Wine ne bakuweereza zaki tatombulya za gula masimu togula Bobi muzirie togula kubanga esimu byabwerere Bobi Wine ali part of bano miso kati etambulira ku gwe bodeyo
Nebono chusa amasimu nalaba akachina ku machanga kagoza gonna amasuti amasimu kagabajjako ne kakoza nibaga kashinga ne kakola katya nganka tulidde wange bwendi ningalaba bano kamalo baba bagenda ku gogo ngesimu yako kali benji kabagambo kali mu Kampala kanonye equipment katemye zenali kalaba nga kali benji kagati Bobi Wine akola kana bano Gogo kati wali opposition kati mugisha muntu ono Besigye anti nkubuulira Besigye bamutuuza ne bamugamba nti Besigye tojja kwesimbawo Besigye yakozesa nnyo short-term strategies Besigye yalemesa Mbabazi n'atwala ne Cameroon yali prime minister wa Bungereza Besigye n'agaana kintu ne kiyiika kati tasobola kufuna foreign funders yabanyiza kakati Besigye nga sente azijja mu bano mafia yawan that's why badde basente mu projects yonge gamba kati besente mu projects bana abantu bagule era bayina sacks and sacks of money nakunyumizeza twali omukazi yaddazi twali mu pick up ngagenda mu kalulu yabadde nabaga buli wali sente wonna Museveni amanyiwo zonda amanyiwo siri ba yabadde afuluma ku pick up ate abo baba kibinja ki simama sagali mama naenda wapi naenda kwa chala I'm going to the village what are you taking these are the water for my cows you transport me water at night sente bazi yoda makuti yaga pick up obabo bawana bo bafunye riziki meso tena bategera nawo benzibe ati bazitutewa bamutegedde babatemezako abazitise ku teri wali sente stashed mu mayumba Museveni watamanyi abazitise ku motoka be bamutemezako ababadde babalondola amayumba gonna babalondola nade baba twala ntwale anti bwe ekyaba bisa sente kugula bululu ache ngamba kati banata bazisuza banabwe anda babanzibo bakali abagenze nazo bazikomereza abali batta abakazi I discovered nga bayina bank emu y'abazungu bayina mu accounting eri millions of dollars musanvu nga bayina non government organization era nakubira omukazi ne mugandi wayi ngoli mu kibinja kino nawo taba nti atendi nama inti simu yakomawo esimu zabezo nazaddako esimu zabali abatta abakazi byagwawo zanti zaddako kweziri byagwawo ndi nibenje kuba wano kweri mukazi yagikwata ebikuta bakwata abasajja nga bali gindi awo kitende befudde abo kibamanda naye basanga bayina million 7 ku account nze ate tebampaako nze mairolo yali eki tibempaakidde ku mukazi wenkamba battule kasunzigula kuba bo tebamanyi when I started miso tebamanyi miso yadda nnyo kwatira kawo tamale